Omuyimbi Pastor Bugembe yayimba n'agamba nti Mukama natandika bulungi nyamba malirize bulungi, natandika naawe nyamba malirize naawe. Ebisomboza bibaddewo era bibadde bingi ddala mu bulamu bw'ekitiibwa Mpuuga. Nga tuli balenzi bato, twakyalira omusajja omu omukulu n'amubuuza nti, "Kozi gwe kitawe wasomera wa?" Lwavaayo takizzeemu, n'amugamba, "Mukama wange, singa gwe wasomera gye nasomera, wandibadde luka yange oyokyagonja." Ne tuseka nnyo. Naye nga nkuze nayongera okwefumiitiriza ku makulu g'ekigambo ekyo. Bayibuli etuyigiriza nti Mukama si nze naye gwe, abadde Katonda we, n'olwekyo tubadde tusaanidde okwebaza. Namanya era nasisinkana Oweekitiibwa Mpuuga nga kiro tezinnawera. Ennaku zaali 27 gwali gwa mwenda 1997. Obudde bwali buzibiridde. Abavubuka abankuba za Mbogo baalina enkola ey'okwaniriza bannaabwe ababa bayingidde mu ttendekero ekkulu ery'e Makerere. Bwe bebaaniriza mwe mwali nze. Oluvannyuma nasuumusibwa okubeera ssentebe wa Nkuba za Mbogo mu yunivasite y'e Makerere. Oweekitiibwa Mpuuga n'asuumusibwa okubeera omukiise waffe mu lukiiko olukulu olwa Buganda. Nga tannaba kufuulibwa minisita wa Kabaka ow'ensonga z'abavubuka, mu kiseera ekyo temwali mu kwesanyusaamu na kwewummuza. Oweekitiibwa ndowooza kaakati Ssaalongo Sserwanga minisitule yagenda okifuna nga nsava erimu okwewummuza n'okwesanyusa. Mpuuga n'akulembera naye n'akuŋŋaanya abavubuka ba Buganda bangi okuva mu misoso gya Buganda ne Uganda. Era abalenzi be yalera abamu kati ba minisita ba Kabaka, abamu ba memba ba lukiiko, abalala ba memba ba Parliament. Olw'embeera abamu tebasobodde kubeera wano. Njagala mu kiseera kino ombaka ate era omukulembeze nga nze ndi wa National Unity Platform mbabuulire nti muve ku lugambo olw'abo abawaayiriza ekibiina kyaffe nti kibadde kigamba abantu nti tebajja, nti kubanga bwe banajja tebajja bawa kaadi. Nze tebakiŋŋambye oba tekiŋŋambika oba bakigambye bansinga bumpi, simanyi. Bwe kibanga kituufu kya bukuusa era kyabwewusa omuntu okugamba nti tojja kuyimirira na mukwano gwo mu biseera eby'okwebaza nga weekwasa nti tebajja kumpa kaadi. There must be life beyond ticketing. Wateekwa okubaayo obulamu oluvannyuma lw'ebyo bye tutwala ng'ebikulu ate nga si bikulu. Kale nno bwe kibanga kibaddeyo, nze neebaza abatankubidde essimu kuŋŋamba nti nno sijja kubanga tebajja kumpa kaadi. Neesunga era nkola nnyo kaadi yange okugifuna n'ogisigaza kubanga nsaanidde. Ebyawandiikibwa abatusinga okumanya nga bagamba nti bo ba philosophers. Marcus Aurelius Cicero yagamba, "Gratitude is not only the greatest of virtues but the parent of all." Okusiima si kye kisinga obusinze ebirala ebyamakulu naye ye nakazadde waabyo. Mu ngeri eyo tuyimirira wano okukkiriza nga twatula era nga tusiima obuweereza bwa muganda waffe, okufuba kwe, amagezi n'okwewaayo eri obuweereza eri omwana w'omuntu n'ensi yaffe, bye tukkiriza ffe abamu nti bibadde ensonga nnene
mukuchuse byobufuzi byegwanga lino ebyo byetukkerereza omuwandiisi omu yagamba nti mu mbeera y'ebyobuweereza n'obufuzi the brightest stars shine brightest emmunyeenye zisinga okwaka era ze zisinga okwaka n'agamba nti naye kino oli mukiviirako enge obukyayi oluusi n'obutakutegeera n'obutakwagala engero eza Suleiman olugero olw'ekkumi n'essatu olunyiriri olw'okuna mulimu ebigambo ebigamba bwe biti engero kkumi n'assatu olunyiriri olw'okuna n'olw'okutaano nti emmeeme y'omugayaavu yeegomba n'eteba na kintu naye emmeeme y'abanyiikivu eneegejjanga omuntu omutuukirivu akyawa obulimba naye omuntu omubi mugwagwa era akwatibwa ensonyi ebyo ebigambo byawandiikibwa mu ngero za Suleiman twebaza nnyo ow'ekitiibwa Nsamba Mpuuga Mathias olw'okulafuubananga ebbanga lyonna ng'akozesa amagezi n'okumanya Katonda bye yamuwa ebigaggawaza abamwagala era n'abo abamutya Thomas Jefferson yagamba ebigambo bino nti honesty is the first chapter in the book of wisdom nti obwesimbu yesuula esooka mu kitabo ky'amagezi Matiya atulase nti ebyo bimuyambye nnyo okuvvuunuka amazzi n'ennyanja entabangufu ng'aweereza omuntu n'obumalirivu awamu n'okwewaayo era tulowooza nti ebyo bye bimuyambye okusituka n'abeera omukulembeze ow'embala ow'embavu ate alabirwako ab'abalala even in times of adversity and unwarranted animosity he stood firm in the face of intended destruction tukwebaza era tukuyozaayoza tibibadde byamu Danieli yawandiika mu ssuula ey'omukaaga olunyiriri olw'abiri mu ebbiri nti Katonda wange yaweereza malayika oyo n'asiriseera naggala emimwa gy'empologoma ne gitasobola kundya wadde okuntuusaako obulabe kubanga yanzuula nga siriiko nsonga Bayibuli ey'oluzungu egamba I was found innocent Mpuuga ayise byayiseemu wakati mu kusoomozebwa kamba wingi byokulabirako yafuuka omukulembeze w'oludda olutegeerera gavumenti mu kiseera ng'abantu bangi bawambiddwa abalala nga battiddwa abalala nga babuziddwawo n'okutuusa kati tetumanyi gye bali abaafa tusaba emyoyo gyabwe Katonda gye yagitwala agiramuze kisa abakyabuze tusaba ababi abaababuza babakomyewo kubanga babalanga bwemage tebaliiko nsonga tusaba Katonda Mpuuga aleke kugattibwa kwabo abalangibwa obwemage omuwandiisi Aristotle yagamba ebigambo bino nti abantu ab'okumanya okwa waggulu bafaayo nnyo ku byamazima okusinga ebyogerwa bafaayo ku byamazima n'ebyo ebyobwenkanya eba ebituufu Pawulo omutuma omutukuvu atuyigiriza mu bbaluwa gyewandiikira baganda ba Bedi Bwanika Abagalatiya essuula ey'omukaaga olw'omwenda nti tetweraliikirira kubanga obulungi bubeerera era tuli bukungulamu mu kiseera ekituufu Mpuuga ayita mu byayitamu era abamu tetwandize wano singa yatuswaza
Zibabu fuma okwambala suti samu fako samu uleleza kwa chari chitufu. Bwebabu fuma uruoku okero ungeleza ila samu luani lina kubanga bali chibamulanga bwemage. Na yetu zewa kubanga tuloza nti msajja wa Katonda oyo tali konsonga. John Stuart Mills ngane mumanyi mubyobufuzi yayogera ku cheyaita mu kitabo kyebaita Advocacy for Liberty and Individual Rights yagamba the worth of a state is in the long run the worth of the individuals composing it. Nti ubu yagala okutegeera obuzito n'omuwendo bw'ensi olabira kwabo abajikola era abajifuula ensi. Matthias is a measurable worth that enhances the value of our party and state. Is not the kind of thing you need to advocate about. Obukulu bwa mpuuga mu mirimu gye tukola era egyo egitwala emiramwa gye tukkiririzaamu maaso si kya kwogerera ng'atwala erimbe gy'ebbi wabula gyeyogerera mu abo abaliwo abalijja nga bafaayo okumanya n'okusoma ebyafaayo ebyo ebyatuteekerwateekerwa abaatusooka. N'olwekyo tuli wano kwebaza Katonda kubanga tulina ensonga. Winston Churchill yagamba ebigambo bino: success is not final, failure is not fatal, it's the courage to continue that counts. Obuwanguzi si kye ekyenkomeredde wa si kye ekyobulabe ekisembayo wabula okusalawo oba n'amaanyi g'okozesa neweeyongerayo y'ensonga enkulu. Treat each setback as a stepping stone. Buli ekikusoomoza kitwale ng'ejjinja kw'olinnya okweyongerayo. Each criticism as a challenge to rise higher and each moment of doubt as a call to reaffirm your commitment to the greater good of humanity. Mwandisi omulala Friedrich Nietzsche mu Fransa yawandiika, he who has why to live can bear almost anyhow. Omuntu yenna alina ensonga okubeerawo asobola okwetikka obuzito bwonna sinsonga buzze butya. Buga obuweereza bwe olwaleero n'emirembe egigenda okujja bukyetaagisa nnyo olw'emiramwa gye tuyimiriddeko. Obukulembeze leadership, true leadership is not about avoiding criticism or conflict, but rather standing firm in one's convictions, working tirelessly for the common good. Obukulembeze si kulwawo bikusoomoza oba si butajogebwa n'okuvumibwa abo abandi badde bajogebwa wabula bekwewaayo n'oyimirira ku ebyo by'okkiririzaamu olw'obulungi bw'abalala. Mahatma Gandhi we yagambira, be the change you want to see in the world. Eby'okukyusa wano bingi ate bingi ddala, naye bw'olowooza nti nno bijja kukyuka byokka nga gwe totaddeemu mukwano gwange otawaanira bwereere. Olwekyo nkoowoola abalinga mpuuga n'abafaananako nga nze n'abo abatusingako, muleke kutuula mu katebe nga mulowooza nti nsi egenda kukyuka olw'ebirowoozo byammwe bye mulina bye mwebakidde n'ebyo bye muteeka ku ssimu ku mitimbagano, obaoliawo n'okugenda okkoowoola emizimu n'emmandwa. Ensi ejja kukyuka nga ffenna tusitukiramu. N'olwekyo mbakoowoola obutajja maaso ku nsonga enkulu ezituluma. Baŋŋamba oba baali bannimba
nje empologoma zimanyo kuliyo bugabi na hivu ebe eneri ya kagabi nebe uwele kukagabi kasanfu eronda mukamu negamba ako cheche julo change cheche gulo change zina salawo narone chegulo chenjo kulia omusajjo ya atudde entebe yajagunde simujjako maso kudda kubirala kubanga sibikulu nolwekyo mbakuwuula temujja maso ku nsonga eyo waliwo ebijja okututaataaganya n'abajja okututaataaganya abamu nga bagenderedde abalala nga tebagenderedde naye nga tebamanyi ate abalala nga tebafaayo anansika empale yenna okunzijja ku lutalo olufaana bwe lutyo njja gimulekera ne bwe kinaaba kitegeeza genda nga sigenze nayo naye mmale okugusa ensonga eyo ndyoke nkomewo abalala njja basanga. Pawulo omutuma omutukuvu mu bbaluwa gye yabandiikira Abafilipi olunyiriri olusooka esula esooka olunyiriri olw'omukaaga yagamba nti oyo yatandika omulimu omulungi mu ggwe ajja kukuggusa okutuusa ku lunaku lwa Katonda. Obadde olina okwebaza kubanga era kyawandiikibwa mu Bafilipi esula nnya olw'ekkumi n'essatu nti nyinzizza byonna mwoyo ampa amaanyi. Banziremu ebibuuzo ebikambwe abalala bye batya okwogera n'abalala bye batya okuwulira abanyiiga ne banyiiga naye ng'abambi abamu okunyiiga kwabwe si kwa nsonga naye abalala ng'okunyiiga kwabwe kwa nsonga. Kituufu bakamishona ba paalamenti Natali backbench commissioner kiseera ekyo ya leader of opposition baweebwa akasiimo nange kannuma kubanga nange njagala nsiimibwe naye gw'okolera yasiima emirimu gyo n'akusiima n'olwekyo abantu abaafuna akasiimo nga basiimibwa gwe bakolera oyo yaweebwa obuvunaanyizibwa okusalawo nze sibalinaako omutawaana. Omutawaana ngulina ku abo aboogera nga bamanyi nti bino ebintu bikolebwa era bituufu naye ne batabyogera mu butuufu bwabyo. Nyiigira abo aboogera nga nabo tebamanyi mu butuufu atamanyi n'okwogera talina ddembe lyogera ku nsonga ezo z'atagira ki z'atamanyi kubanga abuzaabuza abataka. Kambawe ebyafaayo official leader of the opposition oweekitiibwa Dr. Paul Kabanga Ssemwogerere yali leader of opposition myaka gy'ekinaana teyalina wadde secretary asasulwa gavumenti teyalina wadde dereva asasulwa gavumenti ebintu nga bizze byetooloola abaddako bafuna omusaala oba ensako esinga ku y'ababaka abalala. Bino byatandika ku mirembe gya Professor Ogenga Latigo Honorable Nandala Mafabi Honorable Wafula Ogutu Honorable Winnie Kiza Honorable Betty Awolo Chan n'oluvannyuma muganda wange ekitiibwa Mathias Mpuuga ensimbi z'ensasulwa mu paalamenti tezenkana zaabu bansiiga kubanga balina obuvunaanyizibwa obusukkulumye ku bwange nange ndi ssentebe w'akakiiko nebaza ekibiina kyange ekyandabamu ensonga ne kintuma okukulira akakiiko mu paalamenti ninayo ensako gyenfuna esinga ku y'ababaka abalala bakomishonas ba paalamenti era nabo batusinga ensako ntegerekese bulungi ababaka abava ewala nga Honorable Alhaji Idi Isa Abirye omubaka w'e Bunya naye atuuse nabo batusinga ensako kubanga bava wala emitendera mwe bagabira ensako tegiteekebwawo ffe wabula giteekebwawo ababakulira ekyamazima ne leader of the opposition aliko kati mu
muto wange era mukama wange na yansinga ensaku so nga musiga emyaka oboolyawo n'obumanyirivu kambuulire abantu ku budget process ya parliament bwetambula budget eva mu government president wa Uganda kyamukisa mubi General Museveni kati yatudde mu ofiisi ya president kimmenya yatuleetera budget mu parliament ng'evudde mu bitongole ebyenjawulo omuli ne parliamentary commission ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo birabirirwa obukiiko obw'enjawulo mu parliament parliamentary commission erabirirwa akakiiko aka legal and parliamentary affairs committee nange wentuula era ako kafuna budget proposals okuva mu parliamentary commission omwo mwalimu ensako eyogeza abantu ebikaawa gamba abamanyi abatamanyi n'abatafaayo kumanya bwetuvaawo budget eweerezebwa mu budget committee eyekulirwa ludda olulemedde mu gavumenti abo bagiweereza mu parliament eyawamu naye enkuddiramu eba yava dda mu cabinet ekubirizibwa president w'eggwanga bwe mbagambye nti anuma okubeera watudde era nkola butaweera okulaba nga musitulawo mu biseera byange ebyobulamu tulina okutuula awantu awo bwevaawo tulina akakiiko ketuyita committee of supply ke kakiiko aka parliament yonna aketegereza mutendera ku mutendera ogwa budget ereeteddwa n'olwekyo si kituufu okugamba nti ababaka ba parliament abatuula mu commission batuula ne beegabira ssente kituufu baleeta ekiteeso bwe gubanga musango fenna gwatusinga nga parliament eyawamu bwe kiba kibonerezo kigende eri buli mubaka wa parliament eyayisa budget eyo kigende eri president eyagituweereza n'olwekyo bayibuli etuyigiriza nti nno fenna twayonoona netutasaanira na kisa kya katonda naye ze seetonda kubanga sirabawo nsobi mbabuulira kiddamu seetonda kubanga sirabawo nsobi okutuusa nga fenna tutudde ne twebuulirira ku mbaka wa paalamenti ayina kufuna ki na butafuna ki ensimbi ezive wa Museveni ne zigwa ku akawunti z'abantu za kibi era za kikolimo buli azirabangako azizangayo era ebiseera bye bazituwadde nga teziri clear to record nti tuzizizaayo naye ensimbi esasulwa oyo eyakwasibwa obuvunaanyizibwa okunsasula ngitwalanga musaala oba nsako empeereddwa era tetunona ssente mu bikapu ng'abamu bwe balowooza ensimbi yokka eri abaali legit era entuufu bwe baba baagala okunsasula bagiteeke ku akawunti yange waliwo ebibadde bijja byogerwa nga bagamba nti nno ffe twerwanyisa ffekka era tetujja kusituka ka entiisa ejja mpuuga ereme kukujja ku ebyo byokkiririzaamu kubanga mu bagalatiya essuula mukaaga olw'omwenda nti tuleme okuddiriranga mu kukola obulungi kubanga ebiro bwe birituuka tulikungula nga tetuzirise waliwo ebiseera byotunula ng'onoonya ne munywanyi wo nga tomulaba ng'onoonya abo bewayamba bewawa ekyokulya ne batalabika ng'obeetaaga naye wadde nga ebiseera biri bwe bityo
Oberanga munywevu okunywerera kwebyo byokkiririzaamu. Waliwo abalala abatugambye nti era ffe ng'ekibiina ffe basiwufu b'empisa, abo bataddewo n'embeera erowoozesa abantu nti luno olukiiko teruggwe mu mirembe. Nabiwulidde naye kaakati ani gwe mulaba akasuka ejjinja? Bano be mulaba batudde nga bateredde bwe bati ye National Unity Platform. Ffe ebyo bye tukkiririzaamu. Bayibuli etuyigiriza nti yigiriza omwana empisa ennungi ne bw'alikula tagenda kugivaamu. Mubadde batuufu abamu okutugamba nti nno bato baffe abamu tetubayigiriza mpisa nnungi, naye abamu ku mmwe abatunenya mmwe mwabazaala, naffe tubasanze bukulu. Naye ku lw'ekibiina njagala okubakakasa nti ffe tetuli bakubi b'amayinja. Empulunguse mu ffe bwe zibaamu mumanye nti zaavamu mmwe. Kamalirize n'ebigambo ebitali bingi bino byennyini ebyawandiikibwa Temusewo ekyokubiri essula ey'omukaaga. Yagamba bw'ati okuva ku lwokusatu okutuuka ku lwokutaano nti omuntu yenna bw'ayigirizanga obulala so nga takkiriza bigambo bya bulamu ebya Mukama waffe Yesu Kristo n'okuyigiriza okugobereranga okutya Katonda nga yeekulumbaza nga taliiko kyategeera wabula okukalambisa obukalambisa empaka n'entalo ez'ebigambo muva obujja okuyomba okuvuma okutegeera obubi okukaayana kw'abantu abaayonooneka amagezi abaayonooneka amagezi abaggibwako amazima nga balowooza ng'okutya Katonda kwe kufuna amagoba. Ebigambo byange lwaki tebikomaawo? Njagala kwebaza bannange okujja okuyimirira n'omwana wattu. Nkuuga mukwano gwange mu baganda bange era ka mbabuulireko bino. Olunaku lumu nga binsobedde nga ndwazizza nga sisuubira bulamu, mukyala we ng'ali ku kitanda n'owange, Mpuuga yeebaka mu mmotoka nange nga tulindirira amawulire agatasanyusa, Mpuuga atya nti gasobola okunkuba ewala singa gansanga nzekka. Setaani ki ayinza okunkema okwawukana n'omuntu afaanana bw'atyo olw'ebigambo ebitali bya mazima? Namugamba Mpuuga bw'olibba bw'oligenda n'olya ssente za Setaani siriyimirira naawe, naye nga takoze ekyo nja kuyimirira naye ne bwe gunaaba muwendo ki. Nsaba ekisa kya Katonda kibeere nammwe kama abakuume era nsaba Kabaka wange awangaale nnyo kama amwongere obulamu ate obulungi aveeyo alabikaye eri Obuganda mu kiseera ky'ekigere kyasiimye nga tali ku puresha. Emirembe gibe nammwe. Omusumba ye n'asaba n'agamba bagawukule gagende ewa kumi n'asatu era mbyagalira ddene pulezidenti wange betwasaba bajje batusabire tebakoze eki tebalabise. Parliament is not a platform for business, it's a place where we talk about issues that concern the common person. Kabaka yazaala emiyupi aba emiyupi ne basaakaanya. Kabaka yazaala mara mta Kabaka yazaala pimpinja. Nze ndowooza nti ekibiina kyetaaga kikyetaaga mpu basaala kunyonyola sente zo zifuna sente nzirinze nga bamutuufu okukaayana ng'awulidde waliwo emiliyoni ebitaano ezitategeerekeka. I had never seen them made into beggars. Senior citizen begging on their sota. Tugenda kwekalakasa paka kuza paka kulungi yapo.